ya musajja gubaita Jeff Kiwa nomula gubaita Alan Kiwa oboli yao neri singira dalo kuvuga ya Jeff Kiwa gwenjagalo kubatenga kutegeza ke bitono tono oboli yao lwa kubona musajja yomuko basajja basingo okwekweka waka wa buyina ayogera era ba manager abatufu bali badde balabira ku musajja ono gubaita Jeff Kiwa banji nyaso odo kubatenga managers abayimbi abenje urubanji nyo Dr. Jose Chameleon banji nyo mwebuza anti Jeff Kiwa yani Jeff Kiwa hizo gamba yomuko wa manager mu Uganda abatukirida bali professional ye mukulu ono Jeff Kiwa gwengendo kutegeza ke bitono tono nebona binonya tojja bifuna na ye ebitono tono ebimukwata ko Jeff Kiwa nebo bogeze kebera wadde nakamu ogama ndi walu interview yo naji aliko Jeff ngayogera toyinza bifuna wadde nakamu pozi bakoze na batenga tojja balaba Jeff Kiwa si wa butala kati omukulu ono gwe kutegeza ko Jeff Kiwa ye Jeff Kiwanuka yomuko ba manager basinga abanyi mugwanga Uganda ngabogeza waka yeka oyinzo kunonya bifananya ibye na ingo laba bitono Jeff Kiwa gwe kutegeza myaka ya 10 bilioni omukuru yasobola kubatenga vira yo mpola mpola uyasobola kubatenga ingire kisawe kyendongo ne mukusokera dala omukono Jeff Kiwa yawangaliranga nyo ku Majestic Plaza ne ku Lisol Road ngakanika ku masimu bagamba tele akanika masimu no kutunde sawe ze bay ne bijuwere obaye bayite ebikomo ejemidali jimede ejetabwejo omukulu ojiatundanga mukusoka Jeff Kiwa abategeza eranga Jeff Kiwa omukulu ono yaina muganda wo omukulu bamwitanga Fred Kiwanuka obuddo obwe bisere ebyo Fred Kiwanuka eranga ali muyimbi amanya yeyitanga Chris Kelly yasobola kubatenga amukonnectinga mu ndongo yamwagasa n'ebyendongo mpola mpola okuyingira endongo Jeff Kiwa yasobola kubatenga muganda wono Fred Kiwanuka bwe yamuyingiza endongo mpola mpola amulinkinga ku mukulu gubaita Humphrey Mayanja Humphrey Mayanja ye muganda wa bakamilioni omukulu ndozo bontegera tugenda mpola mpola Humphrey Mayanja ngasobola kubatenga batandiso kuwataga ne Jeff Kiwanuka basobola kubatenga batambuza endongo yabwe mpola mpola Jeff Kiwanuka ngasobola connectinga ne Humphrey Mayanja awono Humphrey Mayanja basobola kubatenga mu connectinga wa Dr. Jose Chameleon Chameleon we atandikira Jeff Kiwa yali designer wenga yamuletere ngoyo kuva mu wino ku Majestic wa kukagame obuddo babajukira ezasobola kubatenga boutique ezalinga we bisere ebyo Jeff Kiwanuka ajampola mpola muliona Irlandi ngasobola kubatenga designer wa Chameleon ekisera ngasobola kubatenga kitambula Jeff Kiwa nafuka manager omukulu owa Dr. Jose Chameleon namutambuza East Africa nanga managing mpola mpola byonna nebisobola kubatenga byatuka nenga chenka kasaba solo kubatenga bawukana ekyabawula sinza kigamba nenga zinzo kuba sente mumbere yongabwe sobolo kubatenga etambula wadde tewali kyavayo kogera wadde nakamo nenga Jeff Kiwa sobolo kubatenga yawukana mwaka gwali gwa wakati gwa 2007 ne 2008 ayawukana ne Dr. Jose Chameleon ensonga zitategera wadde nakamo awono kwekwatagana abalenzera abali bake wagula okuli radio ne wizo awono bega tabantu basatu okuli Jeff Kiwanuka Radiant Wizo ne batandika endongo yabwe endongo ngetandise Jeff Kiwa kwe kulete kirowozo ne bakola jibaita good life awo nga bayiribye mpola mpola myaka ngetano omukulu Jeff Kiwa nasobola kubatenga batambuza amawanga benkutegeza ko ba good life Radiant Wizo ne baleta nomination ya BET omukulu gwe kutegeza ko Jeff Kiwa ngafunya obutakanya na omukulu Radiant Wizo bingi nyuma asobola kubatenga mwabiwulire ensonga zonna zatambula mawulire era ndoza zegegamu kuba uli obononyeza ku Jeff Kiwa emboze yaliwo olutalwa radio ne wizo byoyinza okubatenga olabako na ye tewali mboze ndala gyoyinza okubatenga ofuna ku Jeff Kiwa Jeff Kiwa nga basobola okuwawukana n'omukulu gwe bayita Radiant Wizo nga bafunye obutakkaanya bimwasobola okubatenga bimanyako omwali ebya ssente ebyettaka byonna byonna ne basobola okubatenga bawukana era nga radio yali agamba buno bwongo bwaffe na maloboozi gaffe lwaki ono ataasoma atukola ki atutegeerera ebyo na radio kubyogera yali afunyemu akasente naye bali obavu Jeff Kiwa yali abalagira gwe kutegeezaako era nga Jeff Kiwa akasajja akakyasinze okumuwa obuzibu ye radio ye radio yeka yeyakamuwa obuzibu naye era yasobola okubatenga Jeff aguwangula ebyo nanga we byagwa Jeff Kiwa yasobola okubatenga abiwangula gwe kutegeezaako Jeff Kiwa ngasobola okubatenga afuna obutakkaanya ne bannaffe aba radio ne wizo good life yasobola okubatenga akwatagana na yasobola okubatenga sporting omwana w'obuwala gwe bayita Shiba Kalungi mwaka gwa 2012 awono kwe kuleta Shiba Kalungi nasobola okubatenga akitandika mpola mpola Jeff Kiwa akola ne muganda gwe bayita Alan Kiwanuka
Awono nga bawudde mu Good Life ne bakola ekibiina kye bayita TNS, Team No Sleep, ne batandika okubaate nga bayiriba endongo. Awono ne bakwataganya n'omusajja gwe bayita Palace eri akaveebweru, ng'endongo yali agikubye n'egaana kwegenda ku kyeyo komawo, era ng'omukulu Jeff Kiwa yasobola okubaate ng'amulaga abantu omukulu ono gwe bayita Palace. Bafuna obutakkaana ne Palace naye n'agiva mu TNS, ne basigaza Shiba n'abayambi ab'enjawulo okuli Kabako, Badamon, Oscar Banibani, abo mu mbeera eyo. Shiba n'asobola okubaate nga managinga paka n'asobola okubaate yamukola yakosa gye bayita nkwata bagiyita nkwala nkwataka albamu eyasobola okubaate ng'ekwatira ddala yali ku Hotel Africana People's Space, yali yanjawulo nnyo, attendance yali yamaanyi nnyo era abantu bajjula. Jeff Kiwa ne beebuuza Jeff Kiwa kina ye. Benjagala okubaate nga kutegeesaako bamaneja bannyaba n'enjiriza abayimbi ab'enjawulo. Shiba kalungi ng'asobodde okubaate ng'ayirima naye nga kati nnyo Jeff omukyala Shiba naye endongo yali emuziriridde mpolampola. Ku myaka 15 yatandikira mu Stingers n'ayingira Obsession 2006 paka 2009 bwe kubaate ng'atandika ebyendongo byempolampola okuyiriba okuyimba. 2014 wasobola okubaate ng'akitandikira awo nno omukulu gwe bayita Jeff Kiwa n'amusipotinga paka akadde kano. Bwe muwulidde nga Jeff Kiwa oba ayawukanye n'omukyala gwe bayita Shiba Kalungi, waba ayawukanye ne Kamiliyoni bayawukana ne Redi and Wizo bayawukana, kato yinza kuwakana oba bawukanye oba tebannawawukana, ne mu mbeera oyinza okwebuuza Jeff Kiwa y'omu ku basajja b'oyinza okugamba nti linnya lyokka era Redi and Wizo baali batya linnya Jeff Kiwa, era abaana baali bagamba nti Jeff Kiwa gwe batya gwe basinga okutya. Gwe ne bw'oba oyina kamera kwata Wizo omubuuze Jeff Kiwa yababbaki, akyogere ku kamera ya radio ya TV yonna asobole okubaate ng'akyogera. Omusajja ali profession naye ng'akozesa maanyi omukulu oyo gwe bayita Jeff Kiwa, asobodde okubaate ng'amanejinga ssente n'akazannyo k'abayimbi. Gwe ne bw'oba omuyimbi nga tomanyi kuyimba ne bakakasa nti tomanyi kuyimba wadde n'akamu, Jeff Kiwa akuggyamu ekiramu. Gwe ne bw'oba tomanyi kuyimba ne bw'oba ngambe muyimbi ki, ne bw'oba oli muyimbi nga tomanyi kuyimba wadde n'akamu, Jeff Kiwa ayina omukisa. Oyinza okwebuuza naye Jeff Kiwa omukisa agujja wa? Omusajja ayina ssente, ayina amaanyi ag'enjawulo, era bagamba nti amaanyi ag'enjawulo noonyereza ku linnya lye bayita Kiwanuka, ge gamu ku maanyi g'akozesa Jeff Kiwanuka oyo. Bw'oba oli musajja Muganda ganoonyerezeeko obuuze Jeff Kiwanuka, lwaki omusajja oyo gwe bayita Jeff Kiwanuka buli muyimbi amutya? Musajja wa amaanyi era ng'agamba nti akkiririza mbasajja Abaganda. Jeff Kiwanuka omukulu oyo yasobola okubaate ng'akola bingi nnyo omukulu ono gwe kutegeezaako. Jeff oyinza omuyita oluzzi lw'abayimbi, gw'oba ng'oli muyimbi Shiba Kalungi asobodde okubaate nga ku luzzi asenyeyo ebyobugagga byafunye, naye nga omusajja ono Jeff Kiwa y'omu ku bamaneja abasinga obugagga. Bw'oba onoonyeza interview n'essimu okumufuna toyinza mufuna wadde n'akamu. Omugamba ekiki ky'oyinza omugamba? Ye Jeff gwe nkutegeezaako, akoze ekyo kye bayita management guidance, byonna n'asobola okubaate ng'abitambuza paka agadde kano. Mu mbeera nga weesobodde okubaate ng'etambula, weebanga Shiba asobodde okubaate ng'ayawukana ne Jeff mu lugendo luba obulamu buba lugendo. Omuntu oba asobodde okubaate ng'akutambuza n'akutuusa waakutuusizza obulamu lugendo. Ebyobugagga bifunye ennyonyi azitambuddemu emmotoka ziina Shiba ate nga Jeff Kiwa akyasigadde waakola ne Muganda gwe bayita Alan Kiwanuka. Bye bimu ku bitonotono by'oyinza okumanyaako, naye nga oyinza okwebuuza Jeff Kiwa amanyi agajja wa? Jeff Kiwanuka. Nkutegeezezza Muganda bamuyitanga Fred Kiwanuka yamuyingiza endongo omukulu oyo. Ne bw'aba Kamiliyoni okumubuuza nti Jeff Kiwa mma yakola atya? Gwe basinga okutya mu Uganda mu bamaneja bonna bangi nnyo abasobodde okubaate mu managing abayimbi ab'enjawulo. Bwe tuba twogeddeko ku bayimbi waliwo manager gwe bayita Julius Chaze wa Swangs Avenue, amanejinga Vinka Azawi n'abalala bangi nnyo, Winnie Nwaje yamanejingako ne Irene Ntale, Emma Carlos naye yali manager wa Tabu nnyo, oyinza omumotekamba manager abamaanyi manejingako Viva Stars wa Fagio, Twinkle Stars, Coco Finger, Khalifa. Omusajja oyo waliwo mwanamezi gwe bayita Shadrack Kutesa yamanejinga General Zamba, Kekoba, Atlas bonna ba hip hop abo yamanejingako, naye ng'ate gwenyinza okugamba the most gifted talented manager bamuyita Jeff Kiwanuka. Amanejinga kye bayita finance, branding, product byonna. Okulaba Shiba yali tamanyi kuyimba n'omuyimbisa paka akadde kano. Yoyo no. Bategeeza nti waliwo kandakola ke bayita Rahuma Pinki kayagala okubaate ng'asayininga. Nkutegeezezza Jeff Kiwa gwe nawe oba tomanyi kuyimba wadde n'akamu ng'akusipootinze omukisa gwe. Yagamba nti omukisa guva waka.
ya Jeff Kiwanuka.